Bwe tutuukidde Mpala ku luguudo lwa Entebbe Express we lutandikira okudda e Kampala, tusanze abavuzi b'ebidduka banyiga biwundu oluvannyuma lw'okugwangana Malaka. Abavuzi b'obumotoka obutono obwatuumibwa Mawundo Ventures bagamba nti baafuna we bateeka motoka zaabwe okusaabaza abantu, wabula nga kibeewuunyisa okulaba ng'aba takisi babagobaganya ng'ekyokuttale. Aba Mawundo Ventures ababadde tebasalikako musale balayidde okufuna obutanyagwa nga bagamba nti bamaze mu kifo kino ebbanga erisoba myaka ena era nga basasula bulungi nnannyini kifo nti sibaakukkiriza kuvaawo. Takisi okutika nabo bagende mu paaka zaabwe naffe tulina paaka yaffe eno twagyekolera. Ebusega yaleeta takisi wanaleza si tetulikola na takisi. Ssentebe w'abagoba ba takisi naye akalambidde n'ategeeza nti baafuna olukusa okuva ewa Town Clerk Muganga Geoffrey Basamulekere ng'abakkiriza okweddiza ekifo ekikaayanirwa okusobola okukola omulimu gwabwe. Ku lukomo lw'essimu Town Clerk Muganga Geoffrey ategeezezza nti aba takisi be balina olukusa okukolera mu kifo kino nti abavuga obumotoka obutono babadde bakola ku lwabwe. Ensonga z'abagoba ba takisi n'abavuzi b'obumotoka obutono zizze ziri nnyenkandaggo naye nga we tuviiridde mu kifo kino ng'embeera ya bunkenke ddala.